imbe mu kibuga bwe balemesanga abatembeyi nga bagamba fe abantu tebayingira munda bagula wabweru abatembeyi nga babagoba ku kkubo kati kye tuliko mwana gwenze kyaso nesheira tugenda kulyawa batusanga twa negwe lwama tuli baana bategeke nze ekinnuma n'oluseke nalwo baagala duteekako takisi oluseke nga lunnuma njagala baluteekeko takisi nga kabaata afunye emmotoka ye mulinde kabaata asooke afune emmotoka ye nigwe walabye oli omusajja eyakubye embaata oluye yamanyidde kabaata oyo musajja yanniziza nalabye ng'amanyira kabaata wa kabaata sibe oyo muganda wange kabaata talina buzibu kabaata has no problem rama kabaata tatera kunyiiga naye olaba yanyiize olaba apweno ndalamu rama apweno woba toyina nnyo omutima wano omanyi omuntu akuteka kati nze jjukira nze ebinjogerwako nze omuntu akwogerako nekitu nga tamanyi wosula tamanyi talina nakyakumanyi naye nga yayagala kutrendingira ku linnya lyoba bitukola wano buli lunaku si ekyo talina netiwaaka talina data oyo nammi nolaba feira abantu abamu just batunyigira nga tusabiriza ngoyo rama kabaata tebaagala kukola bannange naguno mulimu okusabiriza mulimu mulimu gwa mumwa babawe